kumpuliza baka abantu bogamba tutandise emboozi yaffe. Honest, uncomfortable conversations. Lwaki omusaala bwe gutuuka nga leero oba enkya abamu baaguma wanadda tubuguma ne tuva ku budget. Olumu ebintu bino mbyongera ensonga lwaki mbiddiŋŋana tuleme kwerabira. Sente tuzijaajamya nnyo. Omulembe gwaffe, we think that money is coming today, the same tomorrow, the same nedda. Sometimes it gets foggy and there is no money. Tugenda kukola ki? Bw'oba olina abakozi b'okozesa omwezi oguba guggwako otera nnyo okutuula emabega n'obuuza naye kati mu mwezi guno bakoze ki? What can I track? Nga bakama abaye bakutrackinga ku byokoze. Can you try to track your money? Program omuntu awansi live. Tuli mu kweyubula. Tuzannyisa nnyo sente. I won't lie about this. Batusasudde, babasasudde. Tugamba twazikoze, zaaweze. Abantu abatalina financial journey eri clear leero basuze mabaala. Enkya bagenda sula mabaala balwanyisa sente ezo ze bafunye. Abakyala be tulina mu maka n'abaami ab'enjawulo tugenda zanyisa nnyo sente otandike n'okusaba ebitakwatako. Let me tell you the facts. About Facebook umbebaza tusigale nga sharinga feed yeno. Chalisima Ashfat, good morning. Ensi bw'eba egenda ku designinga budget yayo. Essaawa zino tuli mu pre-budget preparation. Because the budget bagisoma mu June, right? Twatandise dde okwetegeka. Kibagenda kiwammeka. Era ministries ozuulira zirwawo okusaba supplementary okujjako nga kiganye. Ensi yonna bw'ebanga yeetegeka ng'erina ne structures ezigoberera ebintu by'ensimbi, lwaki ggwe togoberera ssente yo? Olowooza ogenda kubeera muvubuka paka? Olowooza ogenda kubeera mulungi paka nga basajja bakwabuwa ssente? Abakyala between the age of 15 and 45 tolina kyogamba nsi oba oweddeko. But the question is, after that kiki ogenda okuzzaako? Abamu muggwako nga mulina mu myaka 33 kubanga muzaala nnyo. Muntu avaamu abaana 7 nga tanaweza myaka 38 n'okutukka wenna. Resources, sente tutandike okuzikwata with the respect it deserves. Tuli mu kweyubula. Budget ngenda kusaba bw'oba olina ab'eŋŋanda n'emikwano b'olabirira. It could be your siblings, it could be your parents, your relatives. Beerako ne sealing ku sente z'obawa buli mwezi. Baako ekkomo. Ebyo byogamba nti buli kizibu bagenda. Right now abantu abatategeera financial journey yo bakutadde ku power play okuva ennaku nnyo emabega oba 5. Obuze bali muli eyo Musa tokyalabika. Bakutega because they need money. Faayo nnyo okutegeera bannayuganda oba Abafirika engeri gye tuoperatingamu. Into abaabulayo ennaku nga 10 omwezi okuggwako abantu batwagala nnyo. Abantu batulaga nnyo keya. Abantu batufaako nnyo. Kubanga basamba shua omunnyo gujja.